Nawesto, omuntu nina ngakolo omulimu gonna nga mulungi. Naye nga tegukulembeddwa kubeera nti otereezezza tawhidi wo oba omala biseera. Allah subhanahu wa ta'ala weyayogera ku bannabbi be yagamba walau ashraku lahabita anhum ma kanu ya'malun. Baba kungattako nalibadde nsazaamu emirimu gye bakola ki? Kati babeera nga basazizzaamu omulimu gwa nabbi ate olufe. Omubaka Allah subhanahu wa ta'ala yayogerera ku mbaka we n'agamba nti weyayogera ku mbaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam ngalaga nti naye abakubeera nti amugattako Allah subhanahu wa ta'ala yalibadde asazaamu emiki emirimu gyonna. Nekyo tawhidi hiya afdalul ibada. Okwawula Allah n'omusinza nga tomugasseko kintu kyonna, nga tolina kyeweesigamira kyonna, ibada esinga ibada zonna. Era ky'ovola abantu oba otunulidde ku mpagi zonna, empagi eziyimiriddeko obusiraamu, empagi ya tawhidi yekulembera, si wakiri? Oba otunulidde mu mpagi ez'obukkiriza era shahadatu an la ilaha illallah ekola ki? Yekulembera. Empagi eyo abagituusa okubeera nti naffe tugifuna olwaleero okwawula Allah subhanahu wa ta'ala bayita mu bizibu bingi okugituusa mu bantu. Kubeerera abantu tebatera kubeera nti baagala muntu alimu embeera z'okubeera nti ali direct ati tagatta ku Allah.